Nze Geto Commander. Eno video njikolede baganda bange abali mu uniforms. Aba police n'abamaje. N'ebitongole ebikesi byonna. Era njagala mugitambuze ebatuukeko. Baganda bange, ng'okyalina omukiso kyatambulira mu bude. Ng'okyalina omukiso kyalina ekibinja ky'amagye ky'okomandinga. Naye nga mulemeddwa okutunuulira ki ekiri mu maaso gammwe. Nga mutunuulidde wano we mutunudde olw'okuba olina abakuuma. Olina konvoye kutambulirako. Muli mbulabe. Mutunuulire ekibaddewo amabegakawo. Baleeta Muhoozi nga baagala mufuula pulezidenti wa ggwanga. Baakola reshuffles mu magye. Ne mu infantry ne bateeka SFC. Mu military ne bateeka SFC. Mu air force ne bateeka SFC. Nga mulinga nga mmwe abalala b'ebibinja ebirala abatakola training. Bannammwe bangi mu uniforms bazze bafa. Naye nga tebafa nti ekiseera kyabwe ekyokufa kituusi. Tugenda kuviira ddala eri ku baalonda. Baalonda mwamulaba ye yaliwo okulwa munnayuganda bya ddala. Mulabye bajeno Kasirye Ggwanga. Mwalaba lokeeki mwe nate mwafaayo okunoonyereza ki kyatta lokeeki. Mulabye abalala nga bajja babakuba amasasi. Mulabye abantu bangi nga bajja bafa mu magye abali mu uniform nga bafa mu nfa etategeerekese. Mwalaba Kazini mbu omukyala yamumaliriza mwe temwafuwaayo attention kulaba nti oli omukazi gwe bayita ddwaliro yali tasobola kutta Jeno Kazini. Bantu bangi bazze bafa. Mwalaba bannammwe abaafiira e Somalia. Tebafa nti no Al-Shababu ye yabasalako n'abaali e Somalia mubimanyi. Naye buli we mubeera n'omukulembeze ng'alina ekirwadde mu mutwe nga yalwala amanyi y'alina okukulembera ensi ng'era ye alina n'obuyinza amanyi ne baakozesa atuuka ekiseera nga takyalina gw'alabanga wa mugaso. Ky'ovalaba mmwe ekikwatagana ku kutta ow'amagye buli atunula n'abaako atunuleza atunuza endali bamutta. Mwena ne mukolera mu kutya ne mukolera mu fiya naye ng'amagye si we galina okuba. Obudde buno Museveni abalaze nti ayonoonye ekitiibwa ky'amagye kati mubeera mukuuma mabaala, mubeera ku mikolo, mubeera naye ng'amagye si we galina okuba. Amagye galina kuba mu barracks ng'era amagye we gavaayo buli muntu amayanino kalabaayi naye mwe mwafuuka byakukozesa bisiimuula. So nno njagala tutunuulire ekitiibwa ky'amagye. Njagala tutunuulire ekitiibwa ky'abaganda baffe abali mu uniform. Mmwe mwekka abasobola okukwatibwako ne mujjawo Museveni nga tagenti nga nesitegenze mu katabanguko. Akakabinja akatini kalina kina bamuwozi kina mubaani baani tekasobola balemesa. Naye mugenda kufa bagenda kubatta nga banga we basa abalala we bazze batta abalala bonna ne mukoma byogerako boogezi. Baganda bange mu uniform. Eno video njikoze nze ndi mwana wa mugeto era ndi geto commander. Naye nsazeewo nkoleyo video ku lwammwe abali mu uniform. Timusobola okukyusa eggwanga lino nga tewali musaayi guyiise. Ebyo byonna ne bivaawo ebyokuba nga mukolera mu kutya nga mukolera mu fiya. Kati mwalabye bannammwe abaafudde. Mwalabye waliwo be bagamba mbu baafudde accident bonna bakulu mu magye. Waliwo bwe mwalabye abaafudde ekikutuko. Naye njagala mutunuza amaaso. We mutaayimuke kwegatta ku bannayuganda na kujjawo kizibu kitawaanya Uganda. Embeera egenda kuwa obulamu bwe bannayuganda bwe balimu bubasanyusa. Obulamu mu famire zammwe ze bulimu bubasanyusa. Naddala ate mmwe abatalina lanka oba abalina bulanka obwa wansi. Tubeeremu, tukyuse eggwanga lyaffe, tweyagalire mu ggwanga lyaffe. Nze Geto Commander.